mufumusenge bwali wefulukutira wajja yebintu byali kagwe kachidagara iyo obikasuka wategele ebintu ebyo twali bikula nimbike byana sanga magumba nenyame ndale enkalu ebita tegerekeka ngebimu ebita tegerekeka bidyao tebita tegerekeka na waita mwa bwaita mwebe najia nakula banga weka mwebe namuita kale kwe gamba chanzi gwako katono oba mbulena kuzilika buzilisi namutunulira nganze yes chamutegera eno mili eno bichi bina ngata tegerekeka kalisanja kugama nganze sitya bitegera navude da kumulamu watu wafaya nyo kumanya walombo walimuna bako wanaona ngayamba de bintu ebyo kubaze ndaba ali mombogo ebisanja ngesibye twalinge wafenge bitabikola nabikola ngate biri nawe ebyo byatandika de okubaye twako bwe twajja mchalo ne twabira pako sabira pako wakanya ko ngamba chimu tibakuleka nga munju kati ko lulu ne fulu kutalo nagwa po ebyo oba akagira bwe tunaguka naguka ninyongera okutyamu ne ngamba omusajja abadde afuutuka gambe nsabati sikyabategeera kyenasigaza kati oba nga afunye ekyokulya baba bampadde nga bampaba tebampadde okulaba akawungeezi wano mwali ku kisaidi kyoku kisenge kyenju oludda olulala ani yasalako mutabani w'enviiri I'm going to go to the house. Then it's a single in the weekend. Ah, they wish him to just all agenda. In the village, there was a party that has a Kumara Kumas now with Toranti to buy in a club. I love it. I want to see the world which I reached to. Nkulaba, go booza mwebe, watch and visit the one at his wedding. Emma, the water liquid of Wendy Coco, all our juice of quit at Tinker. A water liquid of Wendy Co. Kolo nako basako manye mbili namuleka yebase nemva huko agenda okudda omwana akamasaze kembi nabuzaako kumwebe mwebe yangamba chimu enviri ndaba sigante zigenda kuddako katonda zituwa mulundi gumuzime era neziva era mwabikaniramu wakanya kubuza enviri za mwana zituwa yenga kudamu chimu zija kudamu zimere enge byagamba Wiki ya mwe mvizi genda bazi mezezo mwana techiri mbuzi wa mwana. Mungu watani kukunga anya. Mbulisha mkuma machona kachakana. Mukazi kwenye njagaro mpuli jise. Omwana wangi. Wiki ya mwezi jabe mvizi mezezo wa shonga katonda hatu wampe siri ya mati watu kubaga ubatula angulo. Nyebwe te wabwana kwenye bulawe kuna yufanana. Na wangi ya mwagalo utani kukunga anya. Baba dechi. Toka anya tuchidia kumbogo msai wange. Ate mkambi wiki ya mwe. We came. Jana wetegereze wano. Wabuza mwebe, ani asaze ko mwana enviri mwebe nakuzabuza. Yeye ne yegana. Kati njagala wetegereze wano munda. Onyumba. Oyo si mama nyazara. Bebo. Oyo si mwebe. Na yeye ne wali. Ono si mulamuwo. Yeye. O embozi bali banyumia obalaba. Mbalaba. Nyeme jitusimbye ne badde mpo mu bulala. Ebyo byo yagala. Bebe tu gamba okuleta uwo toyagala. Soke tukole emikolo gino egirina okukolebwa. Ogwoyagala ndi muleeta lulala nesisoma. Okimanyi nti mulamu wo nga bw'omulabaawo. Aba embeera tukole bukozi mikolo naye ebyokudda ku mwana wange mbu muli aa. Ebyo sijja kukkiriziganya nabyo. Nande kati tukole emikolo kyokka mikolo gye gyokka. Ebyammwe binnemye sijja kubisobola kubanga.
biyitirivu nnyo okutuuka okusala omwana bannange mumusaleko enviiri n'enjala binaanyuma naye maama bino byaffe era gwe tobisobola kuba bino byakika ffe katukwasaganye emikolo tulabe nga kimu tukimaliriza nkitadde njabaleetera mulala naye ono ye teri mumezanyirako yadde yadde naye era kasatu embatufuna nga ziwera yasalako mutabani w'enviiri nga ne mwe baatunula kasaleeko n'obwala nga bubiri ekyo kiggwe nze buubo sibinaako buzibu nemutandikira ebyokugira mbukulya mwana wange ebyo sijja kukkiriziganyanga nabyo ebyo mbeera mulina ojjugumira abula muli bamalirivu mwebe n'aseka n'atangamba nti mwanyina yasalako mwana wange enviiri baali bakimanyi era baali bonna nga kiraga nti waliwo omukolo ogumukolebwako era enviiri z'omwana wo baazisala ku olwo ani zenkubuulidde bibyo ndooza leero otegedde lwaki enviiri z'omwana wo tezakola ki kati mwebe yasalawo kutandika kulimba bulimba ky'okumbuulira amazima ati nkugamba olabye okirabye bulungi ntokakasiza sikyamalina kyakukola kati kaakati mwana tu ebintu bikyali bizibu bikyali bizibu ddala awo wakudduka buddusi bibyo bwe siikole kigenda maaso enda kaka n'omwana wange mufiiriddwa bibyo kaakati ngenda kukola ntya emwogenda kunyamba otya sooka olindeko bikyali bingi tewali kiwata tewali kyewalabye wano tolina na kyewalabyeko tolina kyewalabye nkuwuulira wano nna ndaba pressure tansi okukuba omwami ono mwalinamu ku mukwano byaliwo nga tetunnajja eno mukyalo naye noomukwano omukwano ngulaba gwali weguli byaliwo nga bye tetunnajja mukyalo ema embeera yakyuka kati akawungeezi wano akawungeezi wano mwali mutambula mukko mulaba nga mutambula twalina tutambula olweggulo nga mwali mulaga kuolwa munnange yaŋŋamba nambuza ku kyalo kyewaabwe naŋa jawo tutambulemu mukkubo twali tutambula ŋŋenda okulaba atandisa okuseka kugambye yatandika yekka bw'atyo yesesa yekka ngenda olaba avudde ne kukuba tansi oyingira mu nsiko ne ndowooza yi era omwebe yabadde ki mwayingira mu nsiko nga wagenda aseka ennyo tekyakomaokwo ayingidde mubuuza nga muba gwongoberera ngoberera emugamba yi ki ekikubaddeko tanzira mugoba ongoberera ngoberera ne ndowooza oba kakodyo ke kalala olowooza akakodyo kaki ndowooza oba ayagala kubeera nange mulaavu naye nga yayagala beere mu nsiko kyamufaako naye nga nsigala amugoberera amugoberera n'okweyambula esaati agenda yeyambula saati yazijjamu nasuula nalondanga nnoni era kamera yange yali ebagobereza amaaso awo gamba ebyo nabifaako gwe kyankola kyoba okula gwekola kyenkolaate lwakyengoyo nandowooza oba abadde ki
yaterera mpola eka mpola mpola paka yaterera dada mulaini e atenga tajugira china chibaddeo mugambi oba namubuzo badosekera ki otanze kuseka seka weka yabuza te tutose tutya munsiko awe byantabulira es okulimba ku plan yanzi gwako okulimba kubi neze mwebense kajya sekamu ayite yali nalabanga si ya buntu bulamu ngalinga alinyidwa ko bekitambo bempeo nzenganze ewete muntu kango tubere deri ebyabadde tabina ne wetu jidene mbadde sikira bankesho kugambe ne kolo ne wunyanya nga ngamba yitu tambule ko ngulambu ze kitundu kugambe yava ku mulamwa kolo sabe tegera era bwera likidevu bwende ko kati bwa mwanange nze baba kulu sikira faako kasta mfuna gapo eduketi oba kuleka ngoye oba kuleka ki sisigala kwata mwananga kuduka kati jaki olabye nnyo kubanga bingi ebiri makagala ate bingi byesitan nategera nakutegera ne byesitamanyi bingi nnyo nga bw'okyolira kugambye kakati njagala okukuzaayo katono ku magumba ge wazuula esewo wangambe tewamanya magumba gali gati sebe kuli bakuli kakati njagala wetegereze ero sitoli ng'olusuku ero olusuku lwabwe lwebagendangamu ne mwebe enyini wamulaba ng'ali muki mulusuku mu mbugo mu kusooka kanja ojjukira ak' embugo ke yagiramu ekiro tewamanya gye baali bava ate ye mulamu wange saamulako nalaba mwebe yekka kati mwebe olugobogo ayina we yali afubutuka ng'alwambadde naye olubugo olwo mwami wo yalwambalanga nnyo n'essanja owulira nate nga kwolwo lwe nasooka omulaba buli lwafulumanga mu nju ne bagamba tugenze zengoye zebibayambalanga iye ne mulamu we ne nyazaalawo kati babanga balagawo ekituufu njagala nkugambe weerabirako gwe kennyini ky'ogenda okulaba gojja okumbulira ky'onooba ozuddemu kuba nange kikimazeeko pulano kitandika n'ekigaasi tokitegera olaba nga bali wetegereza nnyo mu bitooke awo olengera singeri ya ntaana obiraba abo ne mulamu wange mulaba abuukabuuka olabe nga mwe bali mu mbugo ye mulamu omulabye mu bisanja mbalaba bebabuukabuuka bakutena enkumbi bonna mbalaba oloza baali bali kuki lindako baali bali kuki lino ddogo oba olina eddogo lyomanyi libakolera mu bisanja oba libakolera mu mbugo ebyo sibirabangako mpo gyokulya omwana wange kanzigyeyo ono gwe twatereka naye era oyo tujja muli era ennyama ejja kuggwawo tusigale nga tukyayagala wa okuokulyaomwanae kankugireyo ono owebe nti nawe omwana wange kiri mukwatako naye munange ennyama eno egenda kuggwawo nze ngambeera naye bakijja kukwatagala tulabe nga tugirya naye ate era ezi katireko ebitemu munda muno eri ebadde ekyali ntoleko ewooma esinga eri enkajja ezo tobirabangako myaka gyona gy'okuze jjukira bandetabuleese mu kyalo kati ebyomukyalo naali bitegedde ndya baabo mu lusuku mbidoke babuukabuuka bamala okubuukabuuka ebaleekaana ebaleekaana n'enkumi nga bwasima
okay, no kumaliriza nga mwemwe bayina kyasimye yo na kijjayo kwasiza kwasiza Ni bachikolera ke mikolo je bachikolera ke jama ngu mangu awo. Wetegereze. Ira ne batambula mpola mpola nga bagenda babuka buka era nga ekintu ekyo gundi yakyetise mulamu wange mulamu wo nange mulaba nakyetiko kiraba nakyetika nakituwala nga balaga nti sami lingi nnyo nga alinga kyalaga nti mu butuufu bayize ddungu ayize okiraba Era kye baatuwala mu kagoye ako oluvannyuma ge magumba ge wajjayo n'ogala nga mwebe mwebe tugambe nti bali abantu ate obuuza bebyo ebyo biraba bye baafunayo byolabye ge magumba ge walaba nze mpedde kati ngenda kola ntya ema okutoloka wano simanyi Negwe chicho. Necho kutoloka njogera ko kyogera ogamba nena gyendaga. Ati wetegereze. Amagumba ge wafuna ekirogo wabuza mwebe. Gegano ge bali basimye yo. Mwebe. Bino bichi. Naba ndono bwabadde. Chichi. Bwache tutambuzo. Oba kuyiga, oba kuyiga bichi. Ojeyo byachebe. Nemi ni watani ko jinywa. Chichi chicho ojeyo byachebe. Bino bichi. Ojeyo byachizayo zayo zayo gomanyi omanyi omanyi chichi tuweza kuchanga tuva mtamu. Ndeka maro bilaba nera soko yambala bwofanana nyabo zayo ebintu bizeyo omanje ekituweza obulijjo kyanga to ndeka maro bilaba mwaye mfude bino bichi bino bya mote mutani ko kulya magumba mutereka magumba saga kwe makula makulu kwe makula makula kwe chi mwebe yoga ya mazimo bya bichi yabo na bwofanana chino chetuli chemuli chechi chemuka chicho utegeza mchemuli chendi bizeyo chendi echi chichokola Mba kuyiga. Kuna ngo ya fazali ya mara wanawe ufanana. Mba kuyiga. Chicho wafo kuyiga. Chicho wafo kuyiga. Zayo tuungu za mingi kwa ata zayo. Zesika na bi zayo. Zayo zayo. Sijia biku watake msibi sobola. Sijia biku watako. Mamukazi na laika. Zayo. Zayo wafana wena soko ya mbala wanawe ufanana. Zesija sobola kuku. Ebi sijia biku watake sigira kudamu biku watako. Na wanawe ufanana. Soko wafune vyo ya mbala. Wata nseta mbulabu erere. Aho wena niko kwekeninga bano abantu basezi abawedde emirimu okitegedde omusajja gwe wafumbirwa musezi ntawonna kuyiya pulani B nve wano musezi kwa wana amanya nti nabitegedde nti musezi famire yonna basezi bagenda kundya nange bagenda kulya oho kyasima tukabusima tusi otegedde nti abantu basezi Emma, kati nkitegedde lwaki mwe baba nenga tayagala kujanga waabwe. Balina ekitambo era basezi. Y'ensonga lwaki basalako omwana wange enviiri. Okusalako omwana we enviiri zo zewalaba. Bali bamwambika kitambo. Anti n'enjala era be bazisalako. Yes, bamwambika kitambo. Kakyogamba kyeribadde nga kimusikondosa olinga twakajja nga tebalina kimuteekako. Ng'ekikondo ekitambo kimubanja kyagala muyingira. Kekalike wangamba nti yali asikondoka. Nga watali n'ekyo ng'ofudde ne kwekyo n'embeera gwe nakikubuuza dda ensonga lwaki mulamu gwe yayunsa omwana by'otamanya yali amwambaza kitambo era yali amukolerako mikolo gyabwe bano obusezi babali nabwo okuva ku bujjajjaabwe newankubadde maama bwe yagezaako byesambasamba nobyejjamu era kolwe bamusalako enjala maama abye yagezaako byesamba Ate yero achite yanzi bila mkafa zae na ngamba muwala duka na umana genda. Kati.
Jagala wetegereze olutalo weruva olala lwa tumanyi. Ono jagala wesibe bibiri. Yeso. Wakomi tukomye wategedde omusongola kuyege kulije gwali kuche gwali gwendo kola. Ne gwali gwendo fumita. Yeso. Tewamanya kugenda fumita ani. Twakomye nkulaga. Ojukira obulungi nnyo. Nga omuwala akutta omusongola ki? Omusongola. Ne kugamba omusongola ogwo yagusongola nga yeewera. Nga bwolaba. Yagusongola nga yeewera ng'agamba kimu nti ajja mufumitako. Omuwala oyo okusongola omusongola ogwo gwava ku lunaku lwe mwajomba ekiro lwe wamusanga akola ki? Amuyosa. Era n'afuluma eno n'agamba nnyoka nziguddeko olutalo ojja kundaba. Anti nkugamba kati n'okulaba nti agenda basimeyo omulambo ogwali gusigaddeyo gwolabe baleeta agamogomba ge walaba ag'omwana gwe baalya teyali mwana wo naye okukala n'okwali wakati wakati wa bbaawo ne muganda we okw'omusongola ngaawo balaba nakakulazeko ne mukusooka ojjukire bakaanira ennyaawo okala n'okwamanya okwaliwo bbaawo yamugamba tojja kulya mwana wange naye nga mulamu ayagala kukola ki? Kulya mwana wange. Era ezimu ku zibadde enteekateeka z'abadde akolerera. Ky'ogamba kubadde kulya mwana wange? Ate kati ndi musiru. Baba bano! Oh, Mukama Katonda wange. Oba okyawakana n'enkiiko baazituulamu. Baatula mu nkiiko. Kulya mwana wange? Kulya mwana wo. Tekigenda kusoboka. Tekigenda kusoboka. Ate wakana kitobalaba? Baba wali mukwogera. Nkusaabuza tekigenda kusoboka sikiriza. Wewe mwana wange. Era taasa omwana wo taata we ng'akyagezaawo okulwanyisa naye nga kiri mu nteekateeka baagala mulya. Banaaye. Wewe. Kwe baava n'okugenda era oli yamugamba nti okulya omwana wange leero weetegereze saagala pressure zikkube. Mwana wange. Sooka weetegereze. Omwana wange. Omwana wange Emma kati ngenda kukola nze. Simanyi. Omwana yali ludda wa? Omwana n'ade namulese mu nnyumba nga yeebase. Ne taata we yennyini yabadde w'ewaka. Ebbanga topa kunkana kuba singa baali bakumulya singa bamulya dda. Neera kati bwe kituusa olwo dde bagenda kumulya omwana wange nze. Mulamu wo yayagala dda okulya omwana. Kama. Naye nga kitaawe kyakoze ki? Akyalemesa. Neera talina maanyi agenda tuuka apondo oko okusinza ku bye babadde bakola. Ati nze nkugambye. Jjukira mwannyina yalagira. Era kati iyo yayogera ewaka tewali amulala. Enkiiko zonna baazituulamu dda ez'okulya omwana. Mwana wange nze mpedde. Nze nkubuulira. Omwana ngenda kukola ntya? Ngenda kukola ntya engo mwana wange? Nerwe naggalo wangambye ngendeyo. Bangobesiza Jambia. Mukama Katonda. Genda basaba ku mwana omulala. Omwana tebaamukuwa? Kugambye bangobesa Jambia ne batuulako n'emitwalo gyange abiri. Nakugamba abantu si bangu babatula bafembe. Bantabukira. Balwadde batugobya nkumbi. Bantabukira nze nkubuulira mazima. Bwena bakusaasira bakuggyako ssente. Naye waabwe tewakyalika. Soko kakane. Akati teekaawo tetukaayana kyangu nnyo kwata sente oziteekaawo ekiddako kiddeko. Ekyo kyangu. Alabika na mubbi ne mu nsawo. Nedda jajja siri mubbi munnange siri mubbi. Singa zaabadde musinga wazitadde ddaawo. Siri mubbi. Bana ejjajja. Mbeera gye mutaddemu yeeyokunyigiriza. Ejjambi yandi maaso esalaasala bw'eti. Kye kivola atwakumye n'emmere. Naye ate nze ndaba maama. Ono omusajja yandibanga atukaluubirizaamu. Nze yankaluubiridde dda. Kuba ndaba ebintu by'atandise. Mbeera gy'alimu akwetuka takwetuka tagenda agenda. Ali awo. Ate ng'oli mukugalulira Jambia. Naye ate maama bwe bibanga byampaka nze eddagala ndiyina. Tuyiye dde. Ku bintu oba tasobola tuwa ssente oba ssimu atugambe. Kituufu ekyo. Owe Emma omwana wange ngenda kukola ntya kati. Emma kati sijja kulimba kati ntwale ewe mwana wange kuba gw'osembyeyo okubalaba. Omwana wange omuleke ddaani omutuufu amazima. Emisinde gye banzigyeyo. Amazima omwana wange sigenda kusobola kumuliira Emma. Emma nyamba buyambi tugyeyo mwana wange. Nze ntya okuddayo. Emma nkwegayiridde nze ngenda kugenda ngyeyo mwana wange omuleke ddaani omutuufu ow'okumuggyako. Kati nkole ntya nze? Nkusaba busabi mperekerako ngyeyo mwana wange. Sijja kusobola kubeera wano nga sigenze kugyeyo mwana wange nkubudde Emma. Ati k'ogenda okuzzeyo nga omwana yakwatira ne Jambia. Anti kaakati awo nze wenkugambira. Ngenda kugyayo mwana wange sijja kusobola kulinda. Soko olindeko naawe beera mukaka mukaka. Emma sigenda kusobola kulinda mwana wange. Kati wakala nze nkole ntya? Anti nakugamba. Soko olindeko naawe. Emma nze ngenda kugyayo mwana wange sijja kusobola. Nate obadde ku Byansi Reloaded. Buli abaddeko okoze omulimu gw'amaanyi tukwebaziza.
aba Rose Constructions bakoze ok sponsoring ensonga zino ne baziteka musendo kulaika ndozifuna mu bujivu bwazo omuchara bya complaining ako ewaka walwe message tali mirungi jenda byeo bulijjo mpulira be bukunja nga manyi bakunja miti tebakunja miti bakunja bantu okitegedde ensonga zino zandiba mu okukunja okwaddala agenda okusuba byansi bw'olwo okusatu gye biggwera zino ensonga za mwana muwala Jackie mwebe nabyonga nyazaala ojja kusuba bibyo onako olwo okusatu esawe ya bulijjo yadiga Wycliffe sali timu ya Uganda na Life sali yoneberawo okubaya kutusako buli kimu nze mbeera waso Emma Lukwanga nkwanjulira ensonga zino ku lwokusatu sikwena bifaya bwosu ojja kuba kuumanyi jangu olaba abantu emize gye balina ku nsi ya muka kale mubeere bulungi Let's go, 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 let